Bugingo mu Uganda ino omukazi takwasa nsonyi Bakati ali popular buli muntu akyasinga okulya ebisiyaga mu Uganda ino omukazi akyasinga okulya ebisiyaga mu Uganda ino omukazi yakatandike bulungi omusumba akyasinga okulya ebisiyaga mu Uganda ino omukazi takwasa nsonyi kubakati ali popular buli muntu amumanyi nenyini ndowooza musanyufu kubanga kyasinga okusanyukira kiblowingiddwa talina gy'asobola kusibirwa kati abaana beerikodinga butambi nga boogera obwana bwogera bulikodinga obuvubuka bwonna bwasiyaze bwogera ne bugamba naffe tutaasa future abaliddawo bonna bakitegeereyo si kyaki nannyini y'omusiyazi ate teryemu n'abamusibukamu bonna babuuzibwa ebisiyaga ne buli omu atunula eri omusumba akyasinga okulya ebisiyaga mu Uganda alina omukazi. You are going there because you are toiling under the sun. Because you envy them. Don't do things to compete. Do things because you are led by the Spirit of God. When you do things to compete, you get unnecessarily tired. You are going there because you are toiling under the sun. Agende mu public yegana ebisiyaga sigo omwogerera era tetugamba nga konti gwasiyaga terina mwana atambula mu kibuga nga agamba nti Jessica yamusiyaga buli atambula ayogera ku balave yavuma ekisiyaga bwavuma ekisiyaga abakiwonye baba bamuwayiriza n'olwekyo tusaba mu mutima mulungi ng'abooluganda Robert Kayanja gwoba oyogera nti tolya bisiyaga okyawa ebisiyaga twayagalira ddala bisiyaga bannange okolimire n'ekuba ebisiyaga oli musajja w'amaanyi osaba essaala ekifo kyo bakiyita Miracle Center saba wabeerewo Miracle egoba ebisiyaga mu Uganda tukiddemu gumu kubanga walidde ekikero lyanga kisava nziramu Mama Jessica tukussamu ekitiibwa naye baawo si kasiru era yakuwasanga ayogera yakukwana ayogera tomwogerera tewali bawala batambulanga bagamba nti Jessica ali ebisiyaga abavubuka bali buli wantu batambula boogera kimu Kayanja Robert abalya ebisiyaga ensi erinde eddoboozi eri dobozi lya Kayanja nze mussamu ekitiibwa musajja w'amaanyi batusooka mu njiri batambuza abalema bwe basaba Katonda awulira emigo gy'abalema giri awo obubina bw'otaasabire Robert yali mafuta mangi Robert Kayanja asabe buli muntu anaagezangako okugenda mu kabina mukama kasajjagwe akolimira ekisiyaga ebisigadde temujja kwewolereza sekereye ku kamera ekigendererwa kyange kulaba ng'omusajja yabuulira abangi ne balokoka afuddeyo ne yeegaana sitaani ng'ensi etunula yeegaana sitaani n'ebisiyaga bya sitaani Kayanja Robert aveeyo agamba abo bonna bamale baani bonna bampayiriza naye ng'ogyeko okumpayiriza oyimirire mu mafuta okolimire ekisiyaga Uganda egenda kwesonyiwa egenda kumanya oli mutuufu azilonga zitosobola kukolimira kisiyaga muli ba Luganda nakyo teri kintu kibinga kugoba mizimu ng'olinamu omuzimu gw'ofevalinga bananga abasajja bagoba emizimu okuggyako ogw'ebisiyaga abo abasajja bagoba emizimu egy'obwakasiru egy'obulema egy'obutayogera egy'obutawulira bakutula emizimu ne bawaayo n'ennaku 7 ng'ajja kutula mizimu naye omuzimu gumu gwe basaasira batandika ogugoba Uganda enaawona
kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gaze. Twagaffe gaze tukomaawo. No, mba njagala okubalansinga akantu kano katini nnyo. Yes. Njagala kibalansinga. And I want to thank God for my wife. Neebaliza Katonda mukyala wange. My children, Abaana bange. the church. Ekkanisa. And I want to thank God for this lady. Neebaliza Katonda maama ono. Maama wa Musasisi. Because many of you probably you still remember Abamu somboza mujjukira. every day Buli lunaku. there was always a new program, Waliwo puroguramu empya new headline on newspapers. omutwe gw'osanga ku makya. 8 years from 7. It's amazing. The 7, God revisits the issues. Emyaka 7 giyise Katonda n'abikomyawo. And I remember they asked a question Abaana bambuuza kibuuzo. because they saw the headline Balaba omutwe on red paper. ku red paper. They said, Pastor Kayanja's homosexuality secrets revealed. Ebagamba ebyobusiyaga bw'omusoma Kayanja byakola And I don't remember whether it was Cristiano or we were taking them to school. bali bagenda ku ssomero. And one of them asked, he said, Munaabuuza n'agamba, hey Dad, you're in the newspaper. kati oli mu mawulire. Because I could put my picture so big. Ekifaananyi nga kyekisimu bunene. And one of them asked me, said, what is homosexuality? Omu n'abuuza nti okulya ebisiyaga kyeki. And she said to me, said, don't take the kids to school again. Aga toddamu kutwala abaana ku ssomero. I will do that. Nze nja okwatwalanga. You know what? Mwategedde. Yeah. Though we pass through the valley of the shadow of death, we fear no evil. Nangole tuyita mu kisikirize ekyekiwunga eky'olumbe tetutya kibi I kyonna. want to thank God for this lady Neebaza Katonda olw'omukyala ono. because she came up Yajja by herself. yekenye yeereeta. At that time, the mother of, maama wa Musasisi. and we begin to see the headline that there is a lady who's coming up to claim. Naga nti waliwo omukyala agamba mbu. Again, what hurts most Ekisinga okukoseera is your own child to deny you. omwana gwe wakera enkya noweezaalira n'agamba nti sigwa omuzaala. Because he was misled. Kubanga waliwo abantu abamubuzaabuza. I pray Nsaba that God will forgive the church Katonda asonyiwe ekkanisa ye. and forgive us Tusonyiwe as pastors. ng'abasumba. Ezo nawe tukomaawo. Ono ye Pastor Kayanja. Are you all, Hmm? all of you, some of you don't remember maybe, Abamu oyinza okuba nga temubijjukira. but these things to some of us are like yesterday. Bino ebintu bibanga bya jjo Whenever someone raises them up, oli bw'abikomyawo. Yoyo Pastor Robert Kayanja tutandikirewa. Onna ekisookera ddala balabi ba Uganda ey'enkya mbeebaza n'okutukkiririzangamu munnange ne tubawa information bweti naye kati kantandike mu bigambo bya pasita byennyini nga sinnabatandikira no mu bigambo bya pasita byennyini Eya Pasitani. Bugingo azze n'atugamba akimanyi bulungi nti Pastor Robert Kayanja yafuukibwako amafuta. Naye wooba omanyi ekigambo ekyo nti wafukibwako amafuta then n'oyogera ku muntu eyafukibwako amafuta beera neewuunya obwongo bwo. Bayibuli etugamba touch not the anointed ones. Isaac. Ompulira? Isaac. Ompulira? Isaac.
Bible Wow. touch not the anointed ones. So you've made a point, backed it up with a scripture. Neto manyiwe chiri. Sikimanyi Naye kituufu. You backed up a point with a scripture. So Bible webe kugamba nti touch not the anointed one. Nga gwe bwennyini nnyini oyogedde ku kituuti nti mmanyi wafukibwako amafuta. Era ogoba emizimu. Era ne gigenda. Era emiggo giri awo. Abalema batambudde, abalwadde bawonye. N'ogenda mu maaso ng'okyamwataakinga. Omutwe gwo gubeera gulina kye gubulako. Bayibuli gy'okkiririzaamu ekugambye touch not the anointed ones. Ekyokubiri, ogambye pasita ayina emizimu gy'agobye mingi. Naye waliwo omuzimu gw'ateegobera. Gugaanye. Omuzimu agwise naffe tukigamba vice versa. Nga tonaba kujajinga. Gwe mwennyini weekebedde. Kozi naawe waliwo emizimu mingi gy'ogoba. Naye ogw'obwenzi togugoba. Pasita Bugingo okimanyi bulungi nti omukazi okubeera naye era ne mwebaka naye muyina kuba bampeta. Batugamba omubiri gwaffe yeekaalu ya Mukama. Naye olina obukakafu nti ono gwalina yeebaka naye. Ekyo tekyetaagako bukakafu. Era w'okyogera ng'oyagala bukakafu, gw'obeera onoonya okukakasibwa. Oba oli mukakafu. Tugende mu maaso. Make your point. So, bagamba omubiri gwaffe yeekaalu ya Mukama. Era Mukama mwatuula. Yes. Okitegeera. Mukama atudde mu nze. So, yeekaalu ya Mukama. Wemba ng'ate yeekaalu gye nkoleramu ebibi. So, gwe oli kale tagobye muzimu gw'Ebisiyaga. Lwaki gwe togoba gugwo gwa bwenzi? Because you're committing adultery. Naawe wakyogerako mwennyini nti okubeera n'omukazi biki. Yo fornication, omusajja yatwawulira fornication n'adultery nga wa justification. Olinako internet? Genda ku Google waliwo akantu kenjagala okusomeramu. So, oba kali mu maaka oba biki sooka ogende ku Google nze nkanoonye wano. So w'obanga ogamba pasita nti pasita ng'ogamba pasita nti pasita omuzimu waliwo gw'otagoba naawe olina gw'otagoba. Ate ekinyumira pasita Bugingo alowooza nti ekibi kye kitini nnyo ku by'abalala. Yalowooza mu nsi oba mu liigi y'abasumba gy'alimu ekibi kye kyo kiwewuka era yamanyi nti ekibi kye kyayogerako si kinene tekikanga nnyo. So w'obanga okyalina endowooza eyo erowooza nti kozi biriko n'ennyiriri namba. Waliwo olunyiriri lwenjagala okugamba Isaac. Ngevudde akantu kalina engeri. Waliwo olunyiriri. Kitegedde. Waliwo olunyiriri lugamba to the married. Kandu basomere. It is 1 Corinthians, yes. 1 Corinthians. Abayina, this is the new NIV, I'm forgetting now. Olw'omusanvu n'ekkumi. Chapter 7, verse 10. Now, verse 10 says, to the married, I give this command, not I, but the Lord. A wife must not separate from her husband, but if she does, she must remain unmarried or else be reconciled to her husband. And the husband must not divorce his wife. Dina akantu kennonya katini nnyo kano kemba njagala ogamba abantu bategeere. Abantu bano. The New International Version, yeah? The New International Version, ye version yabaina the New International Version mwetugize mwetukijje naye kankizize mu Luganda. Eri abafumbo mbawa ekiragiro kino sinze wabula Katonda nti omukyala taayawukanenga na mwami we era bw'aba akikoze alina okusigala nga tafumbiddwa oba si ekyo okuddiŋŋana
n'omwami we ate era omwami taayawukanenga oba okwekutula ne mukyala we. Okusigala nga tokoze eki? Kinziriremu. Okusigala nga tofumbiddwa. Unmarried ku mukyala kwe kigamba nti but if she does she must remain unmarried or else be reconciled to her husband and a husband must not divorce. Ekitegedde. Kankusomera awalala. Omanyi? Zaaka. Omanyi the man who hates aleka mbasome bayinza okugamba still this is Malach chapter 2 verse 16 the New International Version. The man who hates and divorces his wife, says the Lord, the God of Israel, does violence to the one he should protect, says the Almighty God. So be on your guard and do not be unfaithful. Kitegedde. Waliyo akalala Mark kenjagala. Luke sokolabe Luke. Luke 16:18. Anyone who divorces his wife and marries another woman commits adultery. And the woman who marries a divorced woman, and a man who marries a divorced woman commits adultery. Kati waliwo Katonda. Kangende mu Matthew 19:9. Obeyo jenjagala. 19:9. Matthew 19:9. Waliwo we babuuza Yesu. No, so okay. I tell you that anyone who divorces his wife except for sexual immorality and marries another woman commits adultery. I tell you that anyone who divorces his wife except for sexual immorality okujjako olw'obukaba and marries another woman commits adultery. Kati waliwo akagamba kali mu Maaka ndi kanoonya baabuuza waliwo yagamba nti oba Moses ye yali yagamba nti osobola okudivorcinga omukazi waabanga tomwagala oba obitegeera ne babuuza Yesu n'agamba ebyo byali bya Moses nze mbagamba nti kankanoonya naye ani yakuwadde obuntu obwayizaaka? Nze munnange ffe tunoonyereza ate ffe abantu babeera awo nze munnange ndi musiraamu sisoma Bayibuli oli n'agamba munnange nze ndi mulokole sisoma ku Ruhani ebyo ebintu oyina obisoma byonna cause ku Ruhani etugamba tuyina onoonya okumanya n'okutegeera era bw'otanoonya kumanya so nga bw'onoonya ebintu bino programu eno twagadde tugireete Yesu abagoberezi muli bangi abagoberera enzikiriza ez'enjawulo oba eddiini ez'enjawulo kisinziira kikigwa ekyolowooza ekituufu enzikiriza oba ogoberera ddiini. Pastor Aloysious Bugingo, he has been on the spot for a number of sermons he has been doing on the pulpit ng'avaayo okulumba abasumba abalala okwogera ku basumba abalala. Of recent, when the Anti-Homosexuality bill was tabled before Parliament and passed, yavaayo n'atandika okwogera ku bamu ku abo balowooza balina adding their voice onto the bill and giving their stance or opinion ku nsonga ya homosexuality. However, era n'atandika n'okulumba omusumba omu allegedly alowoolezebwa oba ateeberezebwa okugamba nti ali mu muze ogw'okulya ebisiyaga. Yagambye Pastor Robert Kayanja, who is allegedly said to be indulging and molesting kids or youth at the Miracle Center, n'agamba aveeyo agatte eddoboozi lye alowooza ki ekyo kimu bw'aba tatwala eddoboozi aveeyo kale agobe emizimu oba ayogere ku nti akondeminga condemning the act of homosexuality oba si ekyo agobe emizimu gineeno. That's what we want to discuss today inside the church. The Anti-Homosexuality bill yandibanga it's beyond. The Catholic Church yavuddeyo nayo ne baako kyeyogera, the Church of Uganda. But now the church is puzzled kuba already waliwo abatadde on the spot nga bagamba nti these acts are already into the church. Catholic Church, it is allegedly nti oba kyogera oba kigambibwa nti omuze guno gwasensera dda Catholic Church. Waliwo aboogera Church of Uganda, abantu batoogera ennyo basiwulira nnyo ye the Muslim fraternity badde sinnagiwulira nnyo kubeera on the spot. Naye Church of Uganda, the Catholic Church ne
born again faith ya nti zirimu nnyo omuze guno. Kakati Pastor Bugingo n'avayo n'akozesa ekituuti kye naga nno abakulu Bobi Wine baako kyoyogera mu political world, mu spiritual world. Pastor Kayanja baako kyoyogera oba tosobola kwogera ate si mizimu gigobe. That's what we want to discuss. Scriptures ezisosedde okusobera Isaac akoze point n'aga nti oli bw'aba agamba munne ku kibi kye kiri ekya homosexuality, the allegation of homosexuality, kuba eyo tugita allegation. Eya Bugingo it's no longer alleged. No, banayo oyogera oluzungu n'olunjagaza. Mu Luganda tekikyali kyambu nti era sinza kugamba nti kigambibwa nti Pastor Bugingo ayina omukyalo owokubiri. No, eba statement nkyamu baneewunza naye Pastor Kayanja it is still an allegation. Kunze munnamayo kwa simukwatangako, simulabangako, sifunanga facts zenizo gamba nti ziri tangible. Kuba bano bonna bye twogerako tuyinza bayita ba suspects. They are suspects of which the fact be told nze nga muneme sinafuna reasonable proof oba reasonable okutuka to the reasonable doubt ogamba nti he is a homosexual. So ngentekako nti nga he is allegedly involving himself and the children oba n'abantu basabisa endigaze mu muze guno. Wadde nga obutambi buzze bufuluma naye obutambi obusinabufunako nnyo. Kati nze ekyamazeemu n'obutambi waliwo eyazze nga agamba naye nga bambadde t-shirt za yero. Gwe wookozesa common sense. Lwaki okujja okwaleji nga Pastor Bugingo olina kusooka kwambala t-shirt za yero? And Pastor Bugingo, Pastor Kayanja? Pastor Kayanja. Okay, however, the colors sina buzibu ku color. Chendiko the content. Are they driving to the right content? Waliwo kano. When they asked, did Moses command that a man gives, omanyi Moses yagamba nti simanyi a man gives his wife a certificate of divorce and sends her away. Jesus replied, so konsomao. Amateke gumi mukama ngabo yagamba nono n'agatuwandiikira. This is what kitabo kikinanti. Ekyo tuyinza okuba tuli mu Matthew 19. Okay. This is Matthew 19. The New International Version. Yeah, Matthew chapter 19, verse 7. Why then, they asked, did Moses command that a man give his wife a certificate of divorce and send her away? Lwaki kati Moses yatulagira? Jesus replied, 19:8. Moses permitted you to divorce your wives because your hearts were hard. Inti Musa yabawa olukusa okwawukana ne bakyala bammwe olw'ensonga nti emitima gyammwe gyali mikalu oba gyali mikakanyavu. But it was not this way from the beginning. Wabula tekyali bwe kiti okuva ku ntandikwa. Olw'omwenda, I tell you that anyone who divorces his wife, Jesus, except for sexual immorality, lwe twasomye 19:9, and marries another woman, commits adultery. Yesu nti omuntu yenna oba omusajja yenna ayawukana ne mukyala we okujjako nga lwa bukaba onaawasa omulala aba azizza omusango oba aba ali mu bwenzi. Bugingo lindako kati nnyo olw'ekkumi. The disciples said to him, if this is the situation between a husband and wife, it is better not to marry. 11 n'abaanukula. Jesus, not everyone can accept this word, but only those to whom it has been given. For there are who are born that way, and there are archers who have been made archers by others, and there are those who choose to live like archers for the sake of the kingdom of heaven. The one who can accept this should accept it. Kitegedde. Lero sazo pastor points zo ozigire ddala mu Bible osimbuddala kumwanika ezo verses enkubwadde ssebo zonna tewali emu favoringa ekkiriza na divorce okuleka ye ate tazisoma nazisoma okuleka eyinza okuba nga emfavarinze walina beerawo instance ya sexual immorality ogiwulirangako obukaba yatugamba kirala. So ezo zonna kizibu nnyo nozisoma mu kyaki ye.
Yes, kale naffe katusaba Pastor Bugingo asome ennyiriri zino ate wazisoma ate mu bitabo ebyenjawulo abisome ne mu Luganda abantu lwe bategeera. So Pastor Bugingo nga tonnamenya Kayanja kale semanyi Kayanja abantu bakimanye tetudefending Pastor Kayanja. We are giving a balanced perspective. Siwalana sina bukakafu Kayanja ate ne Bugingo simuwalana ate ne Kayanja sigamba nti mutuufu oba mukyamu ekwate tuyinaako bujulizi naye nga tonna batunuulira sooka oterezeewo. Ekiti mu Luganda tulina olugero nti akasekere akali ku kinga tonna tulina akasekere kamula sooka otunuulira asooka jiwi ekike then ekyo we tuba kikimaze. Katonda n'abagambye nali wano ne mbagamba nti tulinde peni kyakomyewo mu parliament. Gwe Bugingo nga tonnanyenya bapasita bano oyina omusajja yazze ku TV n'agamba yajja defending abasiyas. Bamuyita Andrew Mwenda. Sikuwulirangako mu kyaki ng'oyogera ku Andrew Mwenda ate nga tukyogere tuleme naku amazima gonna tugajjeyo. Andrew Mwenda agamba nti yayogerera the Muhoozi sooka olindeko nga tonnabatuuka ku Muhoozi project ndi kizimba bwe nti toyogerangako ku Andrew Mwenda wadde okondeminga ebigambo bye. Osabye abantu baveeyo boogere siwulirangako standi ya Andrew Mwenda ng'ogisaba. Ekyokubiri omukulembeze gwokkiririzaamu gw'ogamba nti pulezidenti wange addako omanyi nomuyita stand by generator bamuyita Muhoozi Kainerugaba. Ayogerera Muhoozi Kainerugaba bamuyita Andrew Mwenda. Lwaki tobuuzangako abantu abo ababiri standi zaabwe? Lwaki bo tebavaayo ne bakugamba? Pastor Bugingo abo tebavuddeeyo kwogera katugambe tebagenda kwogera. Naye yandisoosera n'agira nnyo n'ateeka Andrew Mwenda ku nninga. Tugambe abo tebasobola kwogera. Tugende ku mukulembeze mwennyini. Omukulembeze w'eggwanga? Biiru wasanyuse nti baagireese. Era nga gwe kyogamba omanyi pulezidenti agenda gisayininga. Baagikomezaawo mu parliament. Lwaki osigala okyabambira abantu obambira ono cause muleke batuteerewo amateeka gwe lemera ku President Museveni atuteerewo amateeka etteeka lirume Kayanja. Okitegeera cause nze sikkiririza mu Bisiyaga era abirya simwagala. Kitokkiririza sikkiririza mu Bisiyaga ate towagira era sigwagira abikola. Naye kyenyinza okugamba kiikino nti munoonya obuntu obutini ne mwerabira ebinene bye muyina otusookerako. Obutini bwe buliwo. Kankuwa example. No tubeere kiriya kuba sooka olindeko. Once one alleges nti Pastor Kayanja ali abantu Ebisiyaga ekyo si kitini. Si kitini. Naye woba oyagala ofuna Kayanja nga toyina bujulizi si bw'otandikirako. Cause n'essaawa zino ne we banaamukwata bujulizi musango ky'ogumuluma. Tuyina tandikira ku mateeka tuyina sooka tandikira ku mateeka agaluma ono tulyoke tumunenye. N'ebyo nga bikyaliwo. Ekintu kiri bwe kiti ekyo tusooka kituukako ng'omusajja oli gwe baaleegi ng'akuumibwa SFC akuumibwa security ekuumibwa president akuumibwa magye. Anti era kyenyinza okugamba nti yani amuwa amagye n'atera n'ono ayogera alina nolindako ono alumba munne ono ku Canada. Oyo sooka omuleka alumba yani amuwa amagye ono okumirako ssente waba ayina amagye lwaki toyogera ku amuwa amagye? Kuba amuwa amagye agaduumira mu ggwanga omumanyi tumanyi aduumira amagye mu ggwanga lyonna. Lwaki si gw'osooka okwogerako naye ye w'oyogera omutaliza n'oyogera ku bano. Okitegeera nga tonnaba kulumba gwe baawadde magye sooka olumbe eyagamuwadde nga tonnaba lumba nga tonnaba lumba lwaki embwa egoba eddiba. Buuza lwaki baagasaze. Mbadde manyi nti nga tonnagira nti lwaki embwayo eridde embuzi yange lwaki tolumba nnyini mbwa
n'omugamba embuzi yange byaliiriddwa gwakuuma embwe okitegeera gwe nnyiniyo. So ekintu kiri bwe kiti mu bufunze nti ffe twabadde tumanyi Pastor Bugingo nga tonnababambira Bobi Wine kozi okwo nkuyita nakubambira. N'okubambira ekigambo ekyo tukikyusemu, okubambira ekigambo mu Luganda kiba amakulu matono nnyo nga tannalumba kale. Okubambira kubuukira kyotamanyi. Okubambira kiwulikika bubi mu Luganda. Nze kankikozesa siri Muganda. Nga Bobi Wine tonnaba mubambira Pastor Bugingo. Era kano njagala nako okankolere. Nga Bugingo tonnabambira Bobi Wine. Nga tonnabambira Pastor Kayanja. Pastor Bugingo musumba artist ekitibwa. Anti ayina ebintu byakola n'ekigambo kya pastor n'olaba ng'oyonoonye nnyo kimuwa. Okuba siggwe alina okujajinga era nga naye bw'atalina jajinga ye yayina ojajinga. Kati gwe mulage yatuuse ne ku seerigamba nti ye buli amwesimbamu agwa. Buli amwogerako era buli amwogerako agwa. Amaliriza bubi. Ate gwe kwegamba gwe Katonda gwe yawa favor yokka oyogere ku banno. Waliwo eyaŋŋambye oba nkazanye buzanye Yesu yange eriwa. Waliwo eyaŋŋambye nti musumba bulijjo ng'abantu basabidde obulungi ate bakomekereza bubi. Soko kabazanyire bayinza olowooza bigambo byaffe. Ebizooza bigambo byaffe. Nti yasabira Charles James Senkubuge n'agwa akaluka. Si byange kambi noonye wano. So gwe nga tonnabalumba bantu abo gw'oli otya okitegeera. Yes, nga tonnalumba mulala. Gw'oli otya otuukiridde. Yakuba olina okujja ne open hands. Cause wenzija nakugambye nti buli w'oleeta ekibi. Keekano ssebo. Buli gwasabidde obulungi awunzise bubi. Kubanga Senkubuge yamusabira ku bwa meeya yawunzika bubi. N'asabira Lwamiti yagwa. N'asabira Lawrence Kyambadde ku bw'MP Mubende yagwa. Twaliyo nga tukolerayo n'atusabira twavaayo twaddukayo nabyoya byanswa. Yasabira bubi abaana be kyokka bafunye diguli. Gwasabira obubi yafuna, gwasabira obulungi yagwa. Kati nzasabire bubi kyolufuna. Owulira. Ono yagambye yasabye n'okusaba amusabire bubi kuba ayinza ofuna kuba basabire obubi bafuna basabire obulungi. Kati kyenjagala obuuza. Si byaffe. Gwe ssebo. Gw'oyina okwogera ku gwe tebalina kwogerako. Wojja mu mazina g'enkima. Suubire omukira nti naawe gugenda kukuba. So omukulu yagambye nti buli amwogerako akomekereza bubi naye kyokka ye ayogera ku ki? Ayogera ku balala. Gw'oyogera ku Bobi Wine, n'oyogera ku Kayanja, n'oyogera ku buli avaayo, n'oyasaamiriza buli muntu. Amanyi okwasamya buli bantu, naye ye. Kasita omwogerako yatuuse n'okugamba wowulira ng'oyagala kunjogerako. Togenda ku YouTube. Omanyi bagamba mbulira gw'oyita naye genda maaso. Togenda ku YouTube. No recordinga bu video. Jangu. Ngambe Pastor Mbadde. Gwe nga togenda batuukirira oyogerera ku kituuti. Olowooza ekituuti kyo kyekituukirivu ennyo. Mu kyaki yo temuli benzi. Mu kyaki yo temuli babbi. Ye gwe lwaki oyagala balungi beerere. Kozi Katonda yatugamba tuvube. Katonda agamba teyeetaaga ffe balokose. Agamba mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri. Era naawe ogamba nti Katonda yakutuma ogende mu nsi obuulire enjiri eri abalokole n'abatali balokole. Mbulira gw'oyita naye. Kulumbe sister age n'agamba mami naye nga mbulira gw'oyita naye. Mbulira gw'oyita naye. Musiru sooka okazeeyo. Waliwo eno kati ali ku kituuti kyennyini ku kituuti ate kyenjagala mbuuza abantu njagala mbuuza abantu sooka olinde nga tonnakazanya bo balina buyinza ki obuvuma abasiru naye nga ate bo tebakkirizibwa vumibwa basiru olina engeri gyoli ekyabusiru ne kivaamu njagala bakiwulire mwekiri bakiwulira kwekaali weka nayingira Ebisiyaga naye teri muntu ayagala kumenya balala ng'omuntu eyamenyeka edda. Sitaani bwe yafiirwa eggulu amanye ekiriyo tayagala mulala diyingira. Julie Muteesa asira kampeyini ye yakulaga nti Ebisiyaga kye kisinga obulungi era buli avaayo n'akyogerako ng'akiwagira amuwaana n'amupositinga naye ani amumanyi okujjako bannayuganda. Naye omukubaali baagala ennyimba ze naye si muntu era n'oluyimba bwe nduwulira nkyasumulwa Katonda
yakozesa endogoyi okwogera era sobola okera ku makyanga oluyimba olukusumuludde aluyimbye simulokole tekitegeeza nti muntu omulungi endogoyi bwe yayogera tekyakifuula muntu teri asazaamu digiri nti profesa yagudde eddalu katugisaomusiru gwetera mbulira gwoyita naye abaganda nno bantu bagezi bajjajjaffe okuva edda bagezi mu biruwuli obweddondagamu bannange kansa etandise tujja mufuna olaba nti adde ayingira kanso naye n'omugabo gambi twagogera abantu berubago bagambeyo akagambo ndakayingira kanso nekigenda maaso kati mbadde nkyakugamba nti gwe woba ng'oyina obuyinza obukukkiriza ovuma abantu abasiru obusiru naye bo tebayina bukuvuma obeera mubi nnyo then tobeera mulokole omukyala alinnya ku kituuti n'avuma omusiru n'omusajja najja n'amwegattako n'agamba kankubuulire kwegamba nga obusiru obwababiri bwegase babubunyisa amala otya kuloga kati tunulema obusiru bwaba bwegase kwegamba bo bakkirizibwa okuvuma bwe tokkirizibwa bavuma n'okuboogerako tokkirizibwa kuboogerako mukomekereza bubi bakkiriza bo bakkirizwa okukwogerako bo balina okuwa opinioni zaabwe ku buli kintu oba kyamipiira oba kyaki juzi akatambi kennyini kogize bajja ne ku siteegi ne bagahe munnange ono ayina ebbuba nagenda owa maama naŋŋamba mpa maama najja naye naga gwe lwaki obusiru obuli wali buleeta n'abalambuzi ne balambula ne baddayo ne bawa lipooti touch not the anointed one ze sigenda kukwata kuba zibavumye nvumye busiru naye ki ekintu kino abantu ndowooza simanyi endiga ziraba simanyi ate endiga ezo zezinzi era ojja balaba endiga naye muve ku musumba waffe n'otunuulira n'ogamba obwongo omukazi ali kugamba aguze data wa 2 ayogera n'abamagezi bo babeeramu nga babiraba ne wabeerawo nekyo kituufu you can't notosobola kukkiriza okritisizingire ku kituuti kyo ng'oli bw'ayimirira eri n'akritisaza n'akola ki kati ffe wano wetu criticizing nga tuyina mwebuuzaako nti musumba kineno tukyogereko naye ye waaba atwogerako tayina gwabuuza era jaga omuwulira ye yatugambye lubona oba oyagala omwogerako bakomekereza bubi ye tannabakomekereza bubi gwe ssebo n'olumba Bobi Wine n'olumba buli omu ne botasusa n'olumba buli omu ayise Bobi Wine omuyaga na buli kimu naye ebirungi byayogera ku Mozika ne Rugaba kwegamba ekituuti kati kiriko njagala balancing woba osobola ogamba Bobi Wine ayogere ku Bisiyaga gamba Muhoozi gamba Andrew Mwenda gamba Fox Odoi okitegeera tutegeere nti omusajja ali ku kituufu woba oli kwogera ku Bisiyaga yogera ne ku Museveni omugambe nti Museveni munnange signing etteeka era wootaali signing tukuvuddemu nti ayogerwako agambibwa okubeera ng'ali abaana Ebisiyaga amagye uno gegamukuuma ate amagye gwogagaba lwaki ebyo tabyogerako okitegeera ffe tetugamba nti Kayanja akola bulungi yogera ne kubiri yakuba mu nsi teri atuukiridde era ndowooza it is mark there is none righteous teri muntu atuukiridde ffenna naye bwe nzija nendaga nti ekibi kyayiza akakibi nnyo kisukkulumye ku kyange noga nkola ebibi naye ekikyo mungu nze kirabika nkubira ngalo no naye abantu era tubagaidinga tubabuulire nti omukulu ono yategera public relations n'amawulire agamanyi what moves the world is news naye ate waliwo amawulire wegakukuba obukubi nga byoyogera tebikwatagana by the way Pastor Bugingo waba nkima kyali kulinnya waggulu kuwemuka jukira enkima buli weeyongera waggulu n'okuwemuka kwekunama kati ye kyaliko
Yeno program okyayagala yeeyongereyo. Nga egenda wano. Ekine Pastor Bugingo bw'omugira osobola okusinkana Pastor Bugingo n'omukolako interview yanga bwe yagambye nti nsobola era ng'ayagala aŋŋambe nti Isaac jangu onkoleko interview mbimugambe byonna mugambe mukulu. Enamba y'omukulu njina Pastor Bugingo omukubireko. Mukubire omugambe waliwo munnamawulire ayagala okukolako interview. Era interview we tunaagimala njagala ngiteeke ne mu mawulire ate talina kumbuulira. Obudde si walanca ali mulanca wasabisa ndigaze muleke yesumbire ndigaze ate nze ayina omuwazi byakuntuusa wali ayina obwo ashazi obucungacunga dawali lwaki wagamba Pastor Bugingo ajje wano nga bwe tuli ajje n'emmotoka ye twogere ebintu si asyabwe kugamba pastor akugambye genda mu office ye simanyi bikyasooka kusabira sooka ojjemu engato njagala ku neutral ground. Eyasembayo okusaba neutral ground omujjukira bamutwala waka yagamba mu President Museveni mwesula nsobola ajje obwamagye obuki tugende kolo wali tweyige twepike. bamuwa neutral ground kale so bamuwa neutral oba bamuwa nacho neutral oba nacho nacha oba nacho yalya teyalya oyo yalya. Egwe programu ewedde oli mukulinda. Uganda eyenkya